Abageyi mbalamusizza nnyo ku mukutu guno. Nebaza Mukama fyonna gy'atukuumidde gye tuwangaalira. Mukama yeebazibwe. Amannya gange nze Rachel Aliddeki Babirye nga ntuula Bugema. Ndi muwala w'omusumba Christine Aliddeki, ndi muzzukulu wa Zaakayo Omusoke, ndi muzzukulu wa Kigenda Embuga, ndi muzzukulu wa Ssemayengo, ndi muzzukulu wa Ssenjobe atudde Mpumudde, ke kasolya akaffe ak'Abenjobe, akabbiro Bugala. Bannange nsanyusa okubeera nammwe. Leero ngenda kugabana ku birungi eby'obulamu tubeere abalamu. Leero ngenda kwogera ku muti gwe bayita Omutuba. Bangi tuguwulira, bangi tugulaba, naye ng'ate guliko ebirungi bingi. Omutuba guno muti ogukolebwamu ebintu bingi, gamba nga embugo. Olubugo lwaffe ng'Abaganda lugoye lwa bbeeyi ddala, naye ate tetuluteekako bbeeyi ffe ng'abamu tulowooza nti kintu kyakuziikamu bafu, naye nga tukolamu ensawo, tukolamu tebomat, tukolamu ebintu bingi. Ate abba abalulabamu eky'ebbeeyi ne balutwala ne batwala patenti yaffe, naye kibi nnyo. Naye katusuubire lunaku lumu tuddamu Abaganda patenti tubeere nga tugirina, naye simanyi mmwe abawangaalira e Bulaaya oba mu diaspora, olubugo luno singa ofunye enkoofiira y'olubugo mu winta ekola bulungi, ate ne mu ssama ekola bulungi. Olugoye olwo lwo Mukama yaluwanga kya muwendo nnyo, era bannange tuluteekeko omuwendo. Nzijukira lumu taata wange yagenda mu lukiiko olumu olw'Abannaddiini n'atwala enkoofiira. Atwala enkoofiira nga ntonotono, gwaliwo exhibition, era yejjusa lwaki teyatwala nnyingi nnyo kubanga bangi baazigula. Olunaku olwasooka ne zimuggwaako, naga singa naleese nnyingi kubanga mu winta bw'ogiteekako obuguma, ate ne mu ssama it cools somehow. Olugoye lw'olubugo ddwo lulungi nnyo, naye ate ngenda kwogera ku muti nga gwo, ebirungi bye tusobola okugikozesa okwejjanjabisa. Omuti guno ogw'omutuba gujjanjaba ekifuba, gujjanjaba obulago obulwadde sore throat oba influenza. Tugukozesa tutya? Ekikakampa ky'omuti ogwo kifumbibwa era ne bakinywa, ate era n'ebikoola babiggyayo ne bigaaya obulago obuba bulwadde, nabwo ne bubeera nga butereezebwa. Amasanda g'omuti guno nago galiko ekyebbeeyi kinene, nja kukibategeeza, naye nga endwadde ezimu omuti omutuba gwe ziwonya, dysentery oba kiyita okudduka n'okungi ennyo, naye nga ebikoola byagwo birungi nnyo. Batera obbigatta wamu n'eby'omupeera era ne bikola bulungi. Ebiwundu tubijjanjabisa ebiwundu, bafuna ekikakampa ne bakolamu kapawuda akalungi oba ensaano ne bagikozesa, n'amasanda gennyini nago bagateeka ku biwundu. Abalina embalabe bakozesa amasanda ago. Abalina bukonzi abambala engatto, ng'engatto bannange ozibeeramu bunnaswaba obugere obwo ne buggyako bukonzi, simanyi bwe nnaabuyita mu Luganda, naye osobola okukozesa amasanda g'omuti gw'omutuba. Okuggyamu ebuuka mu lubuto, tera bayita abapangisa be tuliisa nga tebatusasula, babeera mu lubuto omwo n'obaliisa emmere yo ne bakunuuna wenna, parasites, worms. Bajjajjaffe baabukozesanga nnyo okutta enfaana, nga ekikakampa ekyo bakifumba era buli omu ne bamuwaako awaka n'anywa. Abakyala abagala okufuna embuto, it stimulates pregnancy, era ddagala lingi nnyo erikolebwa mu eyo abakyala lye babawa okusobola okufuna embuto, abamu abalina obuzibu obw'obutafuna mbuto. Diarrhea, cholera kuba byabeerangawo, bino ebirwadde byabeerangawo edda, naye nga bajjajjaffe balina engeri gye babikozesa, emiti n'ebikoola ebitwetoolodde kubeera nga bijjanjabisa. Balina okwerumika mu nnyindo nabo era bakozesa omuti guno ne bagunyookeza oba ne bafuna evvu era nayo ne balikozesa. Ate era n'abakyala ababeeranga bazadde
nga talina mata gayonsa mwana okuva mu mabeere bakozesa omutuba guno. Bannange omutuba gwo guliko bingi. Omutuba guno gwe gumu bagujjanjabisa abaana abafuka ku buliri. Oluusi n'abantu abakulu bwegobeera nga tebukyakwata bulungi era ne bagubafumbira ne bagunywa ne babeera bulungi. Abalina ulcers oba amabwa mu lubuto omwo nagwo era omutuba guno bagukozesa nga bakozesa ebikoola nga babiyenze era biwa omuntu oyo n'abinywa n'alaga bulungi. Abaami abalina obuzibu bw'obutazaala era nabo babakolera pawuda okuva mu nsika. Obulandiro obwo mulaba bukulukuta nga bukulukuta okuva ku muti nga bugenda wansi, babukolamu eddagala lingi. Abalina obuzibu obw'emitima nga omutima gukuba nnyo, abalina high blood pressure nabo kubanga waliwo heart palpitations naye ne high blood pressure, era omutuba gukozesebwa okujjanjaba ne tonsillitis zibeera mu bulago awo. Ababa basesema nabo babawa ku mutuba guno nga bakozesezza ekikakampa ne bakibawa oluusi ne bakigaaya era oli n'alekera awo okusesema. Ate era abalina kasikonda atawona, omutuba guno gwe tuyita ficus natalensis nagwo era gujjanjaba ekirwadde ekyo ekyakasikonda atagenda. Abalina omusujja era nabo bateranga oba yengera ebikoola ebyo oba ne babifumba amazzi ago ne bagayiwa ku muntu oyo omulwadde nga gawoze, galina engeri gye gakuulingamu omuntu oyo n'akkakkanya omusujja ogumu. Abalina omutwe oguluma era nabo bakozesanga ebikoola nga babiyenze n'abiyiwa mu mutwe omwo n'abeera bulungi. Bannange omutuba ŋŋenda kwongera babuulira ku mutuba. Bajjajjaffe baalina amagezi mangi. Bannange nze Rachel Aliddeki Babirye ndi ku +256 789 481193 sangibwa Bugema. Era wetusomesezza ebintu bino ebimu ebikwatagana ku nutritional therapy and herbalism oba ebyokukozesa emmere okujjanjaba ate era n'emiti oba obutonde. Bannange bajjajja baffe baalina amagezi mangi. Bwe bagendanga kukomaga olubugo nga bwalukomaga nga bamulaba awo mu kifaananyi n'aluggyako, omuti yagusibangako endagala guleke ekkala. Naye bannaffe abasimbye emituba abamu tetugikolera bulungi ate n'abamu bagezaako okuyiga okukomaga tulina abatono. Naye ng'ate n'embugo kati tusanga nga bannaffe bazikozesa bangi abazitwala wabweru, naddala abakolamu handbags kubanga zirabika bulungi. Omukyala omu ye pulojekiti gye yakwata akolera ensawo ezo abantu aba USAID oba aba America. Many of their conferences ziba holdinga wabweru eyo, ensawo ezo azibakolera naye ng'azikolera wano. Bannange bintu bingi bye tulina bye tusobola okukolamu ensimbi, naye ate oluusi luba tomanyi ate oluusi n'otokiteeka ku muwendo yadde ng'okirina. Gw'alina ettaka omutuba osimbye emeka? Olinawo gumu ku kibanja oba tekuli na gumu? Omusajja Omuganda, omukyala Omuganda ku ttaka lyo kuliko omuti oguyitibwa omutuba kubanga gwo guliko eddagala lingi ate era guliko ebirungi bingi.